abawagizi ba National Platform 13 bakakulungula omwaka mulamba mu Mbuuze ekogga ng'okusinziira ku government abantu bano basangibwa n'ebintu ebigambibwa okubeera ebyamagye ekintu ekimenya amateeka g'eggwanga era mu bbanga ly'omwaka omulamba gwe bakamalayo babadde bagasimbagana ne FNAT General Gutti ssentebe wa kkooti y'amagye ssabbiiti ewedde ng'ennaku z'omwezi mwenda omwezi guno ekisanja kya FNAT General Gutti ne bano batula ku kkooti y'amagye kyaggwako era emisango gyonna gy'abadde batambuza ne giyimirisibwa omuli n'ekyabawagizi ba National Platform 32 naye batuyambe buyambi batuyambe kubanga embeera gye tuyita mu si ya mulembe abaana baffe tebasoma mu mayumba batugoba banaye banyambe bampa omwami wange batugamba tukomenga ennaku z'omwezi 13 tukomenga ennaku z'omwezi 13 tetuna kye tusanzeewo batugamba ero kkooti terina kutuula naye bannaye faamu tunyigirizibbwa ekimala kimala tukooye buli kimu kyonna ekyetaagisa mu kkooti eno twakireeta abeeyimirira ne tujja buli kimu ne tukiwaayo naye nga buli kiseera Gutti abuzaabuza n'ayongezaayo n'ayongezaayo era okutuusa ekisanja kyo ekiweddeko bino baadde babikola mu bugenderevu ab'enganda z'abantu bano be tusanze ku mulyango gwa kkooti y'amagye balajanidde Pulezidenti Museveni akkiriza FNAT General Gutti asooka mala okuwuliriza okusaba kw'abantu baabwe okw'okweyimirirwa nga tannamuwummuza kuva mu magye yali maliriza ensonga abaana baffe balina abaana be baweerera abaana baffe balwadde be batulabirira Muzeyi Museveni tulabe mu butuufu nawe obenga muzadde ssentebe yalisoose kumaliriza fayiro ze ne ziggwa n'ata abaana baffe n'alyoka akola ki alekulira n'ava ku mulimo gwe bangi ku bano batindiga eŋŋendo mpanvu okujja ku kkooti ng'abamu bava mu bitundu nga mbale mu Bugiso mu bizinga by'essesene ewalala era wakati mu kukulukusa amaziga bawanjagidde Pulezidenti Museveni addiremu abaana baabwe nga Muteesa byaddiramu obugulu obutono netukano ne batugamba baganda baffe tebagenda batta abannaye baza musango ky'omunene matubuulire mwami Museveni yateekawo okulonda senga yagamba nti tewali kulonda kubanga tebasobola muntu bonna abali mu nsi kulonda muntu omu yateekako okulonda ne tulonda omuntu gwe twayagala ye namuvulugavuluga kati fe tukole tutya munnamateeka waabwe George Musisi naye alaze okutya ng'abantu be bayinza okulwa mu kkomera olw'ebbanga Pulezidenti Museveni lyayinza okumala nga tannalonda muntu anatambikira ebya General Gutti kitegeeza nti abantu abo bagenda kubeera mu kkomera ebbanga eriwerako lyetutamanyi kubanga ekisooka amateeka tegawa budde Pulezidenti walina kulondera mu kkooti empya ate era tukirabyeko emabega nti oluusi ayinza n'okutwala omwezi oba emyezi ebiri oba esatu nga tannaba kulonda kkooti kitegeeza nti oli musango gwonna guwulirwa mu kiseera ekyo era kitegeeza nti n'okusaba kwabwe okw'okweyimirirwa tetumanyi ddi kkooti wene wansala yaayo era tebamanyi ddi we bayinza kuddamu kulabika mu kkooti tutegeezeddwa nti bagenda kutuwa olunaku olulala oluvannyuma nga bamaze okufuna ekiwandiiko ekiva ew'omukulembeze ekibakkiriza okugenda mu maaso nga bakola Musisi agamba nti abakulu bandiba nga bakikola kagenderere okukandaliza okuliira omusango gw'abawagizi ba National Platform basobole okubakuumira mu kkomera n'olwekyo nze njagala okulooza nti waliwo akagenderere okulaba ng'abantu bano basigala nga bali mu kkomera tolina kkooti ya kusabamu kubanga okusaba kwabwe kkooti egenze mu gyoyinza okuyita oluwummula olutaliko bbanga ggere essuubi kati bannakibiina ki National Platform lye basigazza okulaba ng'abantu baabwe bayimbulwa mu bwangu liri mu kkooti esukkulumu erindiriddwa okulaba kyegenda okusalawo mu musango muna FDC era yaliko mbaka wanaka wamaiko kabaziguluka gwe yali yatwala mu kkooti etaputa ssemateeka nga wakanye kya kkooti y'amagye okuwozesa abantu abulijjo era mu nsala ya kkooti etaputa ssemateeka n'eragira kkooti y'amagye ekomye okuwozesa abantu abulijjo era ekwata emisango gyonna egitwale mu kkooti z'abantu abulijjo wabula ssaabalezi wa gavumenti yateekamu okujulira mu kkooti esukkulumu nga kati ekirindiriddwa ye ssaabalamuzi alipoosa ow'ennyi ddolo ne bano be batula ku kkooti eno kye banaasalawo ku nsonga eno Robert Nestor Kayongo BBSKATI Gambuuze kulika nnyo munafe Robert Nestor Kayongo kakati ensonga za kkooti nga tuzitadde ku bbali ne